mbalamusizza mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende maaso n'okugyegattako kijja kuba kirungi nnyo. Olunaku olwaleero nzena mu abaana abawala nga mbaletedde eddagala erigenda okubayamba ku nsonga ey'okufunza na bunnya. Eddagala lino ligenda kubeera nga libayamba bulungi nnyo, ddungi ate nga lifunza ddala. Kubeere nga gwe wazaalako oba nga oyagala kwefunzaamu, lijja kufunza bulungi nnyo eddagala lye nkuleetedde olunaku olwaleero lye lino. Nkusaba ofune ekibwankulata, ofune ne muko weebumbeko, ofune ne kajampuni. Eddagala lino lyonna lye nkusomedde nkusaba olifuneko ebikoola. Oluvannyuma ng'omaze oddifunako ebikoola, funayo ebbaafu obiyenge bulungi nnyo. Bw'omaliriza okubiyenga bulungi nnyo, funa akasengejja obisengejje. Bw'omaliriza okubisengejja, kati awo tandika okutawaaza. Obitawaaza nga bw'oyingiza munda. Olunaku osobola okutawaaza emirundi esatu oba ena oba etaano kisinziira, naye nga kyandibadde kirungi olunaku otawaaze emirundi gye egiwerako, emirundi ena oba etaano. Bw'onookikola kijja kuyamba bulungi nnyo, obeere mufunda bulungi nnyo n'omwagalo wawe asobole okunyumirwa. Eddagala lino leero lye mbaleetedde, mwebale okubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256 mugende mu maaso n'okugyegattako kijja kuba kirungi nnyo. Sigadde nze Ami, mubeere bulungi.